I'm not of Iranze yabavuze nimbaleta bovanga wakava kubudo baita wati asemto waliwe basi ba favors kati vugamo koma we Kampala ekisenyi senyi cho most cho sanga bo baba de bavuga kujja kuba ba show ngate fetu va ku show kati fetu asanze bo bafunye accident ne tuyimirira okulaba bani abakudde ku accident tagenzo kusanga ngabantu abakudde ku accident be obitumanyi tugezaako okubayamba ne tujja wano ku ddwaliro ekiro essaawa zaabadde mu ssaawa mwenda twabasangidde naye ng'embeera teyabadde nnungi kubeera grace ye yabadde alagirawo nti akoze ekyo nalaga nti yamuwandudde wabweru nga bali yali mu kiko ye twamunyuludde mu mazzi kati then Alimpa ye nga gyalinga emmotoka yeefunyiza ngaali ku steering bw'ati kati ye yawulidde enduga ng'ayogera n'amugamba bamweyananze Alimpa jangu onnyambe olusiinaako wadde ne tugenda bonna ne tubajjayo be twabadde tulinamu abalamu ne tubalekawo ne tuvuga abalwadde ne tujja nabo ffe gwe twasanze ku steering nga ye tunamanya mutuufu yabadde akola ki tunamanya mutuufu yabadde avuga baba asookeddewo kuba twasoose kuyimirira ne tutya nga tumanyi oba babbi nengeri gye twabaddemu abangi abamu ne bagamba tugende abamu ne bagamba tuyimirire ne tusalawo ne tuyimirire twagenza okutunula wansi mu kikonge emmotoka yaguddeyo yabafunyiza abafu bonnaawo twaleese balamu twaleese abantu mukaaga ne kusooka ne kufaako babiri then omu ye mmotoka twamuleseyo wansi nga tetumanyi nti yamutuulidde era poliisi emugyeyo abavuzi b'emmotoka naddala abayimbi guno omusango sigenda kuguteeka ku bayimbi kanguteekeku ffe nga bamanagers bw'oba ogezezzaako okukwata shows bbiri kuba ssente zikola ki zaagalibwa n'epima obudde ne distance obale nti wano wenyimbawo ku ssatu waliwo nsobola okuyimbawo ku mukaaga wekiba kigaanye kireke kubanga ne show gye babadde bagoba babadde olwedde tebasobola gisanga obudde bwabadde bugenze kuba ffe we twabasangidde nga bagudde ku accident nduga yeyagaddewo nga tuli nga promoter eyabagula alinze yaluna mubiru talabika alinda luna dy Alimpa takola ki naye bamugema bagambye mbwe emmotoka bo bagiyiseeko ng'edduka nnyo kati ate engeri oluguudo gye lwabadde olubi era bika abadde edduka n'agezaako okusala ebinyamaka neegaana okuddaa twogedde muko naye nini tutayagala kumwogeza nnyo naye ng'alaga ye mu bonna bonna ye akyaliko obuwazi baaki asobola okwogera n'akubuulira ekirimu ekibi ekimuliko nti ye okugulu kwamenyese eno wansi kumba ne limenyekamu nerifuluma lyafulumike muno wesi bampita katongole yenze maneja wa Asani Nduga ow'ennono siri wandongo naye ndi wannono mandwa gye zoogerereyo gye mbeera era bampita kabona katongole oba kabenyeza okuwa abayimbi kyenja okugamba twewala okukwata sho ennyingi olw'okukwata sho ennyingi oba twewala okukwata sho mbu eno yawala neno yawala n'ogamba njazeepikira njazikola yuno tetusobola kukola ssente ne tutuuka ne tufuna zetwetaaga mu bungi bwazo oba okitegeera tukwate sho nga tumanyi nti ezo sho ebanga za wano Kampala Kampala itusooka okukwata sho nga ze Kampala naye sho ezeewala ewala n'ewala at times zituletera obuzibu bunene nnyo okusinziira ku bayimbi bonna abo bwe tuzze tufuna obuzibu obwa za accident cause nange nalimba deco victim accident yange yali lugazi lugazaawo ekitega yali lwakwata nze nali ngenda ku mukolo yes nalimba ku mukolo ogusooka nga ngenda kugwakubiri nga ne guli buyikwe mu mbeera eyo elugazi munyino nafunira accident eyo naye nga era kyava ndowooza kyava mu crushinga okwagala nyangwe nsobola okukola guno na guli ng'ate ogumu guli wala n'omulala guli wala bwe kityo nze sina kye naba mukama yantaasa era yansaasira sina kye nafunako okugyako emmotoka ye yaggwawo naye ng'ate nze nkyakwata sho ennyingi nkyakwata emirimu emingi nze sikwata mirimu mingi nsaba ssente ze mba nsabye nga manyi nti ssente ezo zijja kummala bwe kityo asabadde nabo naye ffe ababaddewo okuba olw'ensonga kye tukwatako ekisooka ndi muyimbi ali mu industry yemu ne baganda bange ate era ndi mbadde mukulu Lady Grace babadde bayimbira mu South Band yafudde ensonga kyemukakatako okubeera nga mbeerawo wano yabadde agenze bugenzi banabadde kyosi kimanyiko.
bakubule bankubide chiro kusawa zibade mwenda bankubide ne bangamba anti Lady Grace is no more, Lady Grace are food day bwe kitafunya accident nafa abade ne Alimpa abade ne nabalala banji motoka yaimba laira oboli sigalo changa ganaimba mwami mwami ezuka meza kuna kwe ya kaimba mbade na ye okumala omwaka anga kumune chitundu kuva South Band yatandikira okubetu watandika okukola mbade ntambulanga na ye era abadde musaini mge wa band maiti mbade sinajira bako rensonga ilimo mochari ntena mochari mtiayo teka teka ziri tukasatu malo watu obude wanatuli mkulinda tuwavenga tumo jamo chali after tujamo tuwala emukone wawe baingi ya vale vanamula vila ko watuna avao tulabe chiche tuzake chala mimbi Alimpa mula vieko alivulu njine ilu wakwa magulugo game nyese ati mumpuli ze vulu nji naba gambe nazena abalwadde babadde munana mu moroka naye ababi moroka ndoza yabo buti kidene sibalaba omwana bwaita kamulegeya ki police ezindo mulambo ku sono mulala yabadde kojawa Alimpa yabadde avuga naye ba talabika ompulira zebe nazena bole di grace mufu mafudde mulaba Saidi Kabuye akuba sola afudde mulaba baba tutte mochale kati nsigazza la gafa ya yatambula mutali bubinyo famire yeze nsigazza Alimpa bamutwala mulongo salisti yeno bagala sente ze naweddemu yeso alwachi buli ali wanongo limuganda wa Alimpa tandikira wana babyagala kati kutuka mulongo sakati ontegede omenya menya masana biri bita binyi bide bita omenya menya sola zigamba wana wali wengule bintu webalamulira kyosonga nweze kilo za mpende ko lwe bintu ogenda tomanyi kati oyo oya ali so bichiwe bamenye menye mwe byetagisa abo uliriza soko ndeke bino bibayi wa demo muno no bidabi umwe abana mukwati sawo oyo bya Alimpa bino muganda walaga fire ya yabisa katago ali bubi bagamba bata mulongo samangu bleeding abika sera ji ayinzo kufa kati bagala ku mulongo sabino bibansa byogula sina na chikumi ugan senga wala gafa yo basengawe azanga mazinange ninda banange kati buli muganda wa bantu banongo lyeyo duka misinde na ina mu abayimbi banaffe tuli family muveyo tusitukiremo tuyambe nzenga bamoyana nawe demu ndi wano zegwe bayita chuso ono situlo ono kwato ono ndoza munda babwe mfanana so kati muveyo tugule ebintu bino simanyi bei nina genda biba bitunda ba uwanze bantu mye bintu kubiteka katanda so nsaba buyambi bwa mwe mwe nala na Uganda bali eno eno listi bana bani pala la zewa listi bati tado bagenze naye gambe listi listi ya jimpe njagala sente listi ya jimpe Ajia kurubu ze. Bagenze kola. Mutowo. Uze baba aliwa. Baba aliwa. Mwoba dewa. Baba. Mutowo afude. Mutowo afude. Mutowo afude. Mwade nyo. Mze mwade nyo. Mwade ngeda kufa. Orumbe runu mide mize meka. Ngarunanga mwana wange. Mutowo afude. Mutowo afude. Nakonde mutowo afude. Tuli wanena ne mama. Nakonde mutowo afude. Ani Benadi. Nani? Mungaru. Vincent. Muganda wo yajja kusibula. Yajja kusibula ku mazzi. Muganda wo yajja kusibula. Mungaru, Muganda wakuti. Gamba baba, ukende yona manganga jetugendo kubera. Tulimurago. Kwata baba wo. Hello. Baba.
Thank you.